ebyokwerinda byakedde kunywezebwa mu kibuga Mbarara n'ebitundu ebirinaanyeewo oluvannyuma lw'okukitegeera nti Dr. Kanukiza Besigye yabadde wakukyalako mu kitundu kino. Era abasirikale bakedde kuyibwa ku nguudo z'ekibuga Mbarara okwetegekera Dr. Kizza Besigye. We ziwedde ssaawa 7 ez'emisana nga Besigye yeesuzza ekibuga Mbarara wakati mu bawagizi babadde bamulindidde. Wabula poliisi yazze okumusaka siiso nga yaakatuuka mu kibuga Mbarara. Wabula abawagizi we beeyongedde ne bamukiika ebimotoka bya poliisi wakati mu kuwaga eri abawagizi be. Kino kyawaliriza abawagizi be okutandika okukanyugira poliisi amayinja. Wabula oluvannyuma Besigye yagondedde ebiragiro bya poliisi okukozesa ekkubo eddala yayongerayo nga bw'awuubira ku bawagizi be. Bano bamuwerekedde okutuuka ku wooteri Besigye yalidde emmere n'amala okulya ne baddamu okumugoberera. Yamanyi gyeribadde eri newerituuse nekitwetaaga Besigye yakitegeera bulungi. Besigye oluvannyuma yayongeddeyo olukungi gy'azaalwa gy'anaava okugenda mu kkooti ne Lord Mayor Erias Lukwago gye basuubira ku lunaku lwa Mande 7 mu bantu b'omuliro.